Mwebale nnyo kubanga mugoberera oli ku mukutu guno gwa Ugandan Lifestyle, nze Salina C. Balamusaako n'ekiramuzo ekisinga byonna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu bikikwatako ate nammwe abagamba nti ffe tekitukwatako, mbaagaliza emirembe mu bulamu bw'ensi eno kw'ossa ate mpozi n'obwo nga buvuddeko. Kakati ekiro kye ky'okuba nti omubaka Paul Nsubuga kyewuunyisa, maama wa Kawanga Mudde yazaaliwa bataata babiri ng'ate bonna ba Luganda, ono atabudde ebintu. So ng'ate omubaka Segirinya ono addukidde mu ggwanga lya Netherlands, agenze mu Bulaaya kwelira ku nsimbi, yadde nga emisango egikyamuvunaanibwa mu kkooti gikyaliyo era akyalina ebyokuwoza n'okuwera ennemba nabyo. Kakati jjukira nti kkooti yatandika okubanga ewulira emisango gy'ebyokulonda mu constituency ez'enjawulo era mu kkooti ez'enjawulo. Emisango gino gigenda maaso n'okubanga giwulirwa. Mu kugenda maaso n'okubanga giwulirwa, waliwo egyo egyaggwa, egitannaggwa, egyo egyaggibwayo, egyagobebwa, kusa n'egyo egigenda maaso n'okubanga giwulirwa mu kkooti ez'enjawulo. Era nga bagaba ennaku z'omwezi ez'enjawulo zigenda okubanga ate mpozi ziwulirwako n'okubanga emisango gino gisalibwa. Mujimu ku misango gy'omubaka Paul Nsubuga eyagenda maaso n'okubanga awawaabirwa, jjukira nti ono wa constituency ey'Ebusiro. Mu kubeera owa constituency ey'Ebusiro yagenda maaso n'okubanga awawaabirwa, naye ebigenda maaso mu kkooti ng'ekulirwa omulamuzi Winifred Nabisinde byewuunyisizza abagenda maaso n'okubanga bagoberera omusango guno. Maama wa Paul Nsubuga omukyala amanyiddwa nga Agenze n'abawanuka wa myaka nkaaga beddu oba wa myaka nkaaga, yageze maaso n'okuwanga kugamba yaze mu kkooti nawe obujulizi. Jjukira nti Paul Nsubuga yawawaabirwa omusango gw'okuba nti ebiwandiiko bye tebikwatagana kugamba nti obuyigirize bwe butankanibwa n'obuzaale bwe ne bujja okubanga nabo butankanibwa n'okukyusakyusa amannya. Kakati omulundi ogwasooka kkooti we yatuula, Paul Nsubuga yegezaako okubanga atangaza meggwanga butya amannya gano we gajja okuba nti ayina erinnya erya Peter Mukalazi n'aba n'erinnya erya Paul Nsubuga. Wabula kkooti weyamanya nti nno munnaye Paul Nsubuga yawadde ebibye, ne bagamba kakati maama wa Paul Nsubuga yennyini yabajja asobole okubanga atunnyonnyola kubanga ye maama w'omwana yennyini. Kuba bino tebibaka nti ate maama yagaba omwana yamukola ki, kwegamba yabasinga okumanya butya bwe yajja. Maama wa Paul Nsubuga omukyala n'abawanuka bw'atyo ayimiridde mu kagulika kkooti n'akwasibwa ekitabo eky'eddiini Bayibuli, n'agamba nti byengenda okwogera ge mazima, bwe bwenkanya era nkakasa ne Katonda andaba. Era bw'atyo n'ayimirira n'agamba omwana oyo Paul Nsubuga gwe mulaba mu kuzaalibwa yajja bw'ati. Omukyala ono n'abawanuka yafumbirwa oba yabeera mukwano n'omukulu gwe bali bayita Charles Mbabaali. We yabeera ne Charles Mbabaali mu kwagalana, actually bano tebafumbirwa mu butongole. Kakati laba muganda wa Charles Mbabaali eyali amanyiddwa nga Matthias Kibuuka wajja amwegwanyiza n'amukwana era n'amupereereza n'amukkirizisa, bw'atyo n'amukuba empeta oba n'amwanjula mbakadde bekugane bagattibwa mu butongole mu 1994. Matthias Kibuuka n'abanga ye yagattibwa ne Agenze n'abawanuka mu butongole. Kakati ye Charles Mbabaali ne bamuleke ebbali kubanga munaye yendoza babita bya kiyayi, yayita mututte mu butongole, baali beyagalako obweyagazi. Wabula okutuuka mu bufumbo baali bakatuuka okubeera abafumbo banga bakagattibwa, Agenze n'abawanuka akizuula nti ali lubuto lwa Charles Mbabaali, omukazi awo yateekwa okumanya nannyini lubuto kubanga yamanya buli kimu engeri gye kyatambulamu n'embeera eyaliwo. Era n'amanya nti Charles Mbabaali newankubadde si yantutte, ono yampasizza mu butongole, naye olubuto ono lwennina lwa Charles Mbabaali. Wabula teyagala dujjamu, teyagala kuteekawo nsasagge kubanga ye agamba nti bano baali ba Luganda. Charles Mbabaali yali muganda wa Matthias Kibuuka, n'agamba saagala kutabula ba Luganda bano singa ngezaako okwogera nti olubuto lwa Charles Mbabaali, ate nga Kibuuka yampasizza Oluganda lusatu lukuse, amaka gasatu lukuse, obufumbo busatu lukuse, n'ekika kijja kubanga ate mpozi kitaguse taguse. N'agamba no,
sigenda kubako kyenjogera. Era bwatyo n'asirika paka omwaka 1993 ng'omukulu Kibuuka taata wa Paul Nsubuga afudde. Weyavaayo mukyalo ono nannyonnyola buli kimu nga bwe kyali. Era agamba nti yatuuza ab'ekika n'abannyonnyola nti bannange omwana oyo Paul Nsubuga kubanga erinnya lyali mutuumiddwa. Actually Mathias Kibuuka yali alimutuumye nga manyi ekitaawe. Yamutuuma Peter Mukalazi. Bwe yamutuuma Peter Mukalazi era ly'erinnya eryasooka okubanga liyitibwa omukulu Paul Nsubuga. Otumulabe saawa eno. Naye oluvannyuma lw'okufa kwa Kibuuka nga maama ayogedde amazima nti bannaye omwana ntabadde wa Mathias Kibuuka badde wa Kyasimba Bali. Bamukyusa amannya ne bamutuuma Paul Nsubuga. Bwe bamutuuma Paul Nsubuga kigaza nti ly'erinnya ettongole lye bamutuuma okuviira ddala ku kika kye. Wabula okuba nti omwana ono akuze ye Peter Mukalazi yali akugamba amannya g'abeera awo nga gonna gage. We yatuuka okusoma yasomanga Peter Mukalazi w'abato oluvannyuma n'asomanga Paul Nsubuga. Wabula okusinziira ku biriwo kigambibwa nti ono yatula ne P7 emirundi ebiri. Naye okusinziira baga nti ebiwandiiko byonna byaliko Paul Nsubuga naye si Peter Mukalazi newakubadde ery'erinnya nalyo lyali lirye era talyegaana agamba nti erinnya lyaliwo naye ng'erinnya lyange kati lye nkozesa era eriri ku buli kimu nze Paul Nsubuga. Kati nno bamaama kino kibe kyakuyiga eri mwenna abagenda mu maaso n'okuba nga munaye mulina ebyama byemukwese. Mugenda okufiiriza abaana ebifo, mugenda okufiiriza abaana a future olw'ebintu ebitontono. Kati omukulu wuuno akyewozaako n'okutuusa olunaku olwaleero bino bikyagenda maaso n'okuba nga bikyalanda kubanga tebannasalawo, kkooti tennasala nti guddawa guddawa. Tomanya biyinza omufiiriza ekifo kiramba just maama kuba nti munnaaye kugamba yatabula ebintu n'atabula eno n'atabula eri embeera nejja nga bwetyo bwiri. Kale nno Paul Nsubuga bwatyo ebimiridde ebibye mu kkooti. Tulindira omulamuzi kikyana asalawo ku nteekateeka bweti. Kakati eyo ngavuddeyo. Muhammad Segirinya mmanyi bulungi nnyo, Miss Update, memba wa Parliament ali bwatyo owa Kawempe. Ono newankubadde akyaligenda maaso n'okuba nga alina gy'awere nnemba najo. Egy'okuba nti munnange omukulu Sulaimani Kidandala Lahaj yamuloopa nti munnaye ebitabo bye tebitegeerekeka, amabaluwa ge yeewandiisizaako tegategeerekeka, amannya g'abawala amasomero gaayogera tegaliiyo, amamu tebamumanyi. Kakati ng'agamba nti omukulu ono ebitabo bye tebijja kubanga bikwatagana n'ebyo ebyetaagibwa okubeera ng'alondebwa era talina na kwesimbawo. Mu mbeera eno omusango ogwo nga gukyagenda maaso n'okuba nga guwulirwa, gukyagenda maaso n'okuba nga tempo zigutambula, omubaka omulonde Muhammad Segirinya ye yayiseemu dda n'agenda mu ggwanga erya Netherlands era kakati gy'ali ali mbulaya yeerira ku nsimbi. Omukulu oyo ebiseera bye ebisinga ennaku ezo abadde abimala ennyo ebweru w'eggwanga. Muhammad Segirinya abadde bagenda maaso n'okubanga mugubira newankubadde abadde akyali road councillor ng'akiika just ku lukiiko lwa council ng'abeera nnyo ebweru era ne mu kaseera kano yamaze okubanga ate mpozi awuuta akalulu yaddukidde oba adduse bweru asobole okubanga yeewumuzaamu. Era ono yalabiddwako ng'ali n'emikwano gye bagenda maaso n'okubanga bajaguza bajaganya olw'obuwanguzi bwe baatuuseeko. Kakati wano wekigenda okubeera ng'ate mpozi kijjira nti omukulu ono era akyalina okwewozaako kinaakimwetagisiza kubanga alina balooya basobola okubanga bamukiikirira. Naye banaaba ng'ate mpozi kisusa okuba kubalooya nga Segirinya yalina okubanga yeebeererawo ate mpozi kijjamwetagisa okubanga avaayo ebweru w'eggwanga akomewo yeewozeeko. Naye wabanga taliiwo ate n'ekyo kisobola okubanga kirala. Ekyatutte Segirinya simanyi oba mirimu mitongole gya Parliament oba ye nga ye yasobodde okubanga atambulamu, kisobola okuba kya mirundi ebiri okutambulamu okutambuzinga ye n'okubanga agenze ku mirimu gya Parliament naye sisuubira nti gya Parliament. Ate n'omuntu okubanga ayosa enkiiko nnyingi nga tatuula nagwo musango era batuuka ekiseera ne bagamba omukulu ono abanga atutte ebbanga bweriti nga takiika ani batandika okutunula mu nsonga ze kubanga yo musalo gwe munaye tebagana kuguteekayo nabo batokiise nabo bakoze ki kasita babanga bakulonda ne bakugazeti nga mannya ababaka ba Parliament
munangi oba otekeddwa okuba ng'osasulwa ensimbi zo nga bwe zirina okuba nga zikuweebwa newankubadde oba toli mu ggwanga newankubadde oba tokiise mu paalamenti wabula singa oba otutte ebbanga eddene nnyo batandika okuba nga tempo ziba kukoshoninga balabe nti waakiri olina okuba ng'okiikako mu paalamenti waakiri abantu bo bafune okukiikirirwa mu mbeera emuwa endala kale Segirinya bwati wayimiridde yadde nga byonna weebiri munaalina ensimbi tagana kuba nga aziryako nga yeetambulira mu kugenda e Bulaaya era ajja kudda munaye tubuulire kibyana abasakiddeyo abantu be bagenze kusakira abantu be olubaya agenze kwesakira nze salina sifa kumata kumirampeera mwebale kubanga mugoberera.